Okay, tuliku lifestyle mwebale nyo kubanga mtu gubiri anze waso Emmanuel gano gakagua ote galinda manjife tupe dao kurwei walinga tuga tunurida mburi yako zenso vii na lero kana nevi gambo kutusayo nze waso Emmanuel anonyo funa ku Facebook waso Emmanuel ebana ange like nga page yange ya waso Emmanuel Ugandan lifestyle kuba Facebook ako tegena kujula katitugene ku page kutuwa tuwe sanga waso Emmanuel Ugandan lifestyle njebo wandika moja kubwa ku Facebook. So omkulu Pastor Augustine Yiga ngatuli mumbera ngensefu kamidengense kakanyense likuma vivi abantu bafa tuli mumbera nga abantu abafudde bali mitwale ebiri okudda waguru mubanga just ya mwezi gumu tuli mumbera ngebyenfuna bina bigudde Pastor Yiga onakulwe gulu kulokutano asituka atula ku TV emanyidwa nga ABS TV. Omukulu ono yavuddeyo n'awakanya ebigambo bya government ebyokugamba abantu nti coronavirus mwali mu ggwanga. Pastor Yiga yagambye nti yawakanya nti coronavirus mwali mu ggwanga. Okusinziira ku bigambo bya Pastor Yiga byenawulidde biri ku social media biri alufutifuti Pastor Yiga while using his television ABS TV there that the government yagambye nti otyo. Yagambye nti government ebwe namukwata yenga Pastor Augustine Yiga tatidde government erimbalimba abantu okusinziira ku Pastor Yiga nti government erimbalimba abantu mu ggwanga temuli mu coronavirus. Pastor Yiga agenzeko na sake kirozo kye n'agamba nti kijja kitya okubanga e Rwanda mugamba eri abalwadde 40 tekuli n'omu yafudde e Tanzania tebana reportinga kesi ya corona n'emu nti mutu afudde Uganda Yiga n'abuuza nti Uganda Tanzania Kenya Rwanda beba singa China neita lobujjanjabe bwamanyi ye iganga alumiriza agama nti ono si coronavirus ono senyiga wa bulijjo yaluma abantu Afrika twamanyira kinono kya tabu de ministry of health era pa manager secretary wa ministry byobulamu amankidwa nga Dr. Diana Atwine nakole ekiragiro nagamba IGP wa police Hassan Kasinge Yiga akwatibwe. Wenjogerera akawungezi kolwa leero Yiga akwatiddwa ajiddwa ku chachi ye eya Revival Church awe Kawala n'atwalibwa ku polisi ya Old Kampala gye bamugye ne bamwongera ku CPS. Agenda abitebye nga gavumenti emuvunaana okubuzaabuza n'okulimbalimba abantu. Awe tutuuse nti abasumba man abantu betusuubira okubanga bandibadde bakwataganyiza wamu n'abantu ate bali mukuwa bya buwa bya bantu. This is very bad. Ochitegera. You know, let's try to be serious. Omuntu aine ndige zigoberera. Kati yigoreda ina following eya abantu abasukka mu 200 plus. 10,000 people about the statement ya Pastor Yiga. Nti mu Uganda temuli mu coronavirus. Ono senyiga senyiga wa bulijjo. What does it imply? Why it watugenda? Chicho wosize mbantu. As the government is fighting okugobaganya abantu n'okuba dispersinga. Esolo protecting numbers ezidi mku increasinga buli lunaku olukedde. Ate abantu nga bano betusuubira balina okulungamya ensi n'okukwataganyiza wamu n'abantu. Abantu babwe kati. Ate kati governor ga statement ku TV. Bino bimuza mu mwoyo abalinnye. Bane mube serious. Kinono kya Didera Steel, one pastor omu na bayikudwa nga Simon Senyonga. Ono n'omugoberezi wa Mbonye. Naye yagaya n'agamba abantu ku TV emu ku makya ku NTV nti abantu balekera okuwuliza ebigambo bya ministry bagubira ebigambo bya Mbonye. Pastor Amunye. Katinoza muna wakati embele mtutuse. Ba pastors metulo oza anti atina wabandi bade wakula chinende nyomu kuyamba kwa government. Eda mkugaba obiambi. Oba mkuyamba kwa kubuli dida. Because a single word pastor jayogeda. Kula chinende nyomu kuchusa obongo bwaba tu. Na wakati Pastor Yiga nogenda ku TV like that. Kaklip kali mkubenga around social media uli wamu. Interview jiyakoze. Nga agama nga government bweri mukulimba limba abantu bweri mukubuzaabuza abantu nga Uganda bwe talina coronavirus okusinziira ku Pastor Yiga yagamba mbona tuluma senyiga wa bulijjo natuka ku point yokwebuuza nti ffe tusinga China obujjanjabi yo nga bafa eno nga tebafa. Do you want to hear that Uganda abantu bafudde? Do you want to hear nti Rwanda abantu bafudde? If I'm to ask, I'm sorry to be pissed off. Mbuza munga muna Uganda kati. Pastor Yiga singa abantu bafo genda kusabisa bani. Beba gamati mukawala senyiga agudemu. Nibafa abantu yungu mitano. Unodamu funa abantu kuchachi. Omanyotia ube message joisa. Elimu kuwabia abantu. My God.
This is very bad, eh? This is very, very bad. E sawa zine suvi ya feri mbasumu ba pastor ba nadini. Ba bayimbi kuyambako kupasinga through message yo. You have a full TV. Kosolo kuisa akala ngoblika. Naku, akala ganti banange. E shwede jeshidi mchie kume. E shwede jeshidi mchie kume. Juzo nongola wanga baka gala o ama church. Bane bali baka gala o ba prepare ya kutonika kusabidi ya ku TV. Pastor yigada kumukutu. Nga yaga manti ya ama church business is a fee. Nga echimurumye si... Echimurumye si vlambu waba. Nga echimurumye echimuche kumichi bagenda kusoloza nechiweba ni evita na chafiri ndwa. Ochitakiri. Nga tuga manti pastors banji bagenda bela unga tebaina chakulia, tebaina sende. This is their business. Of which he was right. Oso gamba kundukali. Abalangabali mkushiftinga. Bata niko kusabisa kumikutu ya interneti. Bateke sara kugundi za bewano wabujingu. Mbada basabisa mbika naku. Kuredi ya wela kwenye kutv. Abato menja ulo YouTube ya televisions. You know. Ateka ti the same pastor. Pastor Aiga. Neda, neda. No. What I've done is not good at all. All together. Message yo mbinyo. E, neyo government ya mkute. Era. Baisi za nechi lagiro. Oksenzi la ku. Permanent secretary wa. Minister of Health. Dr. Twine. Yomwa mkwasiza. Agami ya TV ye. Ya ABS TV, baisize chila gino kugena musisi, kangavuluwe. Kuluwe chigambo, pasta igachiga isiza, chokubuza, buzaba na Uganda, chilote chukutensiyo, nechili mkujiru mkujisa anyao, yena agama bantuti, yaa, ono senyiga, kutukuze tulaba. Man, this is not serious. Uyaga tumale kugamante Kenya umutu, mlamba ya fude. Okufamba de mkuli na mayo, katukua sembe de kuluwa no kumaneiba. Musanja miaka mkaga mkaga ya fude Kenya, 2 weeks. Ngaseni nga muluma onwa coronavirus. So, let's try to be serious. Kumetuwe bimu, bobo manyi, bada yunga tuige, bobo tumanyi, don't speak out if you don't know. Nze nakula mze wangangamba, ema chota manyiko, don't dare speak out innocently and ignorantly in public. This is too bad. Bobanga tumanyi, don't mere speak out. This is, and this goes to everyone. When I was seeing it, as long as you don't have an idea, you rather keep quiet to keep peace. Hey, simanyo wado nonya mauli de, wado nonyachi, but this thing is very, very bad. Osolo kuvira kukufa kwa abantu, enkumi mugwanga. This is too bad. Never do it again. Are we together? This is life. Obulamu tufukamili, abufukamili de, tuli mkusaba usavi, abantu bali kumavivi gawe. We are down. We are on our knees. We are praying to God to make sure that we are not going to be able to do it. We are going to be able to do it. We are going to be able to do it. Christ, the Catholic Church, Prime Minister, now we are going to God. We are going to be able to Basilika we sinzi the Italy. Bafanga buka. They are dying every day. Oli abantu lusanvu lukumi. Do you know what it means okufiru abantu lusanvu muruna kurumu? That is a whole school. Abali basomyeko. Fetu asomeranga masomo gaina bana lunana. Fumitiriza bana lunana bora bakwasembo nga bafuduna kurumu. This is what you're talking about. Abantu nga woni badda kumpeo instead of giving out a message, an encouraging message, a saro geza kuma abantu mutima, you're just uttering out things innocently. You know, ignorant lo muntu ali kumpeo oyogera ebintu bitakwatagana mbo babansibe, you know what's wrong. So banange, this goes to everyone ngomanyi ndoli public figure oyina abagoberera toyogera chotamanyi mugenda kutisa abantu mbabulira nga mwogera bitakwatagana nga mwenonyeze ebyamwe. Let's be serious kubye tuliko buno obulamu bwaffe tuli banda Uganda tuli munsi yonna. Tujja kufa olaba tobefananyiza ko webati abagenda kumpeo ni bawabya abantu. This is very bad.